Atenderezwa agulumizwe oyo kitaffe etonda ne mama namugereka abawanga obwangwa mu bwangere bwa bondi kitangala mbasindikira ekitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwina abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ketulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda weponi ya wabweru katonda atudde munda munzalamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo nga tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano saa munsonyiwe waliwo emisomo mingi egyenyina okubeera nga ndeeta naye nkyakwatiddwamu naye nsaba mugabane n'egyo emitono gye nnaabeera nga ndeeta paka wenaasetolinga ndowooza wiiki ejja kubanga era n'emirimu era gye ndimu gy'abakulu so nsaba kunsasira ku lw'ekyo nsaba okole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza bino olina okubeera ng'obiteebereza mu bwongo bwo osobole okubeera nga oyingiwaza amaanyi ag'omuzimu gwo ate n'okendeeza amaanyi ag'ekitambo kyo ekitambo kitegeeza nti mwe mutuddemu amayengo aga your miscreations oba ag'obutamanya akatibako akannamaddala naye tekikufuula nti mubi nedda naye abeera ggwe kitegeera omwagalwa kwata ku mutima gw'owuliriza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu nedda ekikula ki ekyeddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima ago era amazima ago akufuula ow'eddembe oli mutukuvu ffenna twawangibwa nga tutuukiridde mukama waffe taata waffe ne baama wanga lubanga wanga muwanga mu maanyi mwe batudde ffenna tuli batukuvu era nga tuli baana ba Katonda omulamu yeffe bulamu yeffe ekkubo yeffe mazima weewaawo nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'abaduumizi ab'amagye ab'amaduumizi aba Mayembe Amazadde Agawamu abazungu be bayita ba archangels ba archangels baduumizi naye amayembe babeera ba angels oba mukitegeera weewaawo so nsaba tukole practice eno nsaba ogenda kukola gamba n'ekirubirwa nga nnungamiza omwoyo wange omutukuvu gamba ndi abatamanyi Luganda mukozese ekigambo I am ndi I am teebereza nga olaba akapiira aka zaabu nga kali mu kakulengeko ak'omutima akookuna teebereza akapiira aka zaabu nga kali mu mutima gwo oba mu kakulengeko ak'omutima gwo kyonna ky'oyagala osobola okuteeka mu mutima munda oba mu kakulengeko ak'omutima byonna byebimu so teebereza akapiira aka aka zaabu nga kayinjiwala leka kayinjiwale leka kayinjiwale kamale kabuutikire omubiri gwo gwonna ukamala ne kabuutikire omubiri gwo gwonna kalabe nga kabuutikira ekyalo kyonna kagenda kagejja kalabe nga kabuutikira Uganda yonna okalabe nga kabuutikira Africa yonna okalabe nga kabuutikira continent eyo yonna naye nga kavudde mu mutima gwo weewaawo so nsaba practice eno abaagalwa tugikole ejja kubeera nga etuyambako mu kutondawo olumugigi ogw'obwamukasa ogw'obwa zaabu wetajja okusobola okubeera nga tutondawo mu kadde kano ke tulimu weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa kwagala yeebonga kwagala awonya era nga kwagala ali mu buli kintu kyonna eri oyo yenna alondawo okwagala afuuka akatiba ak'obulamu bwe
era buli kintu kyonna ne kiddizibwa bujja eriye. Okubeera ng'otambuza obulamu mu okwagala kwe kubeera. Okubeera ng'otambuliza obulamu bwo mu kwagala mu nsi etali mu kwagala. Omwagala kiba kitegeeza nti obeera ovudde mu nsi eyo etali mu kwagala. Kiba kitegeeza nti oba olinnye wabweru wa kakunizo. Era kiba kitegeeza nti obulamu bwo bubeera buteekebwateekebwa mu butukuvu. Si mu mateeka aga sseŋŋendo oba aga abalya mmere. Obulamu bwo bukyuka mu ngeri ey'obwangu. Kasita osalawo okulondawo eddemeeza oba ekkubo ery'okwagala. Kino kiba kitegeeza nti oba okkiriza weddize amaanyi go n'osiibula ebyo byonna ebibadde bikufuula nga toli w'amaanyi. Kino kikuleetera okubeera nga weenyigira mu lugendo olw'amakyusa ago. Era ne kitereeza akatiba ko ako akabadde katatuukiridde nga katuddemu ekizikiza. Kwagala asobola okwaniriza okubeera nga okola omulimu gw'olina okubeera ng'okola eri ggwe. Kitegera, kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga otereza ebbanga lyo ery'omunda. Kitegera abaagalwa, abaagalwa, waliwo emiwaatwa ebiri gy'osobola okubeera nga weddiza okwagala kwo. Eri abo abakoowoola kwagala munda yaabwe n'abo abali kwagala abafuuse kwagala, ekitegeeza nti kwagala oyo gwe muyita omulongo wammwe obeera omwambadde. Okitegera? Omwagalwa, enjawulo eriwo nti omu abeera alokeddwa okuva mu kirooto ku lw'okwagala, omulala aba afuuse mukama ow'ebirungo eby'obulongo we. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga otondawo akatiba ak'amagezi g'okwagala kwo okw'obulongo bwo obutudde mu kwagala, akatiba kakannamaddala. Kitegera, oyo yenna akyusa obulamu bwe okuva mu bulamu obw'ebbalirirwe n'abuzza mu bw'omuyiika, kiba kitegeeza nti aba awonyezza ebiwundu bye n'akkiriza ekitangaala okusobola okubeera nga kisaasaanira ery'obulamu bwe n'ery'omwoyo we n'amaanyi ag'okwagala. Weebuuza ekibuuzo, onoonya kwagala? Omwagalwa, w'oba onoonya kwagala, muzuule mu ndaayo. Si wabweruwo, si mwagalwawo, si mu baana bo nedda. Onoonya ekitangaala, kizuule mu ndaayo. Omwagalwa, twawula ku nfeete eri ebintu ebikutiisa. Weggyeemu enkonge zonna ennene n'entono ezibeera zaayingira mu lugendo lwo ng'ekikula kyo, otandika okubeera nga weeraba. Buli kintu kyonna kikolebwa kwagala. Tusaba kino mukijjukire, mukijjukire mwajja wano okuva mu mwaliiro ogw'obutalabika, musobole okubeera nga mujjukira ekyo, kubanga yemmwe muzimu ogwayambala ennyama. Mu ngeri eno mukolebwa kitangaala era nga yemmwe kwagala. Mwawundibwa mu kwagala, yemmwe kitangaala, muli bumu wamu ne Katonda era nga muli bumu wamu nammwe. Mukijjukire abaagalwa, kubanga Katonda yemmwe. Mukozese amagezi gammwe amatukuvu ku lw'obulungi bwa buli muntu yenna mu kadde kano. Tusigadde ffe Abadumizi, Abamagye aga ensi ekitangala oba Amayembe Agawamu Amazadde. Atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo.
Katonda atudde munda munze, alamusa katonda atudde munda mugwe akome.